Atumatuye Katikiro w'eggwanga erya Buganda avudde mu mbeera natabukira ab'ekibiina ekya Nup oluvannyuma olw'okuteekawo embeera nti omukulembeze waabwe Bobi Wine Kyagulanyi bwe yagenze olunaku olw'eggulo e Mmengo ne baba ne ka meeting akataabaddemu muntu yenna ate Katikiro n'aba nga yasobodde okumuwa ebyokunywa n'aba nga anywa kachai ako akavuddeko obuzibu aba Nup b'ekyanze ne batabukira kane bagamba nti omukulu Mayiga tatuweera ate presidenti waffe akatwa ate ne kamusimba ne tunoonya gwe tuzzaawo nga tetumulaba ne bateekawo obunkenke naddala ku social media naye bino ebigambo omukulu Katikiro Mayiga bye yawulidde tebyamulese kye kimu bwe yavuddeyo ate mbukambwe n'agamba nti ensonga eyo abantu okutambuza kale bulengo oyo ate mwatu tebiba birungi biba byononera ddala erinnya ly'ekibiina ate kwotadde n'abakirimu oba abakulembeze baamu abantu bano abogera ebigambo nga bino bononera ddala ensa eri mu kibiina ekya Nup ng'ate buli omu kyatunuulidde oluvannyuma lw'okubeera nga kye kikyalidinze naddala mu opposition w'eggwanga erya Uganda Katikiro ebigambo bino byamulumye okuba ng'ate abantu bavudde ne bagamba nti obukyayi bwe yawadde omukulembeze w'abantu Bobi Wine tebabwesize era bo balabidde ddala nga matu waliwo olukwe oluplanningibwa okukolebwa ku Bobi Wine olukwe luno ng'ate matu lwakubanga ate bamuwaayo kali kanywe okawulire oba kayite akatwa bino byo yabiganye yagambye tebiriiyo era bonna ababyogera matu tetubawa matu naye nga ensonga y'obutwa kituufu yeri serious mu ggwanga erya Uganda abantu webavaayo ne boogera ensonga ng'ezo ate mwetu tubanenya PROJOURN media nkujjukiza Haji Mukisa mwettanire ajja kuba akulombera edduwa mu bintu byonna ebiba biganye likinga commentinga era subscribing.